Utelevu liku BBS Buganda Broadcasting Services. Ndi kumbuga nkule Bwakabaka Bulange Mmengo kukizimbe Masengere. Lunaku lwakuna nakuza omwezi limwenda omwezi gwa 5 May omwaka 2024 gwa kwa mawafenze. Steven Dunstan Busula Junior Salonga kwagaza benjagalizani muzukulu na mwama. We wale kola, nsi ya kola si ya kulekana. Mstudio ya wagenji wama zedo kunega tako tukutuale. Kutuka anga zikunu kizo kwele sawe nyawe na kwele kila wama ulira gesigika. Na inga mkusaside. Afunyo kusomozi wa. Okwe nja ulo. Afunye birungi mkama wafa ya tumweba zenyo. We wale kubayo. We kumile kweno genda kumikutuja femigata wa ntu digital platforms. Otugobelele ku Facebook. Kuteka BBS Telefine na kutwitter at BBS TV UG. Wabajite X, TikTok, BBS Telefina, YouTube, BBS Telefina, anemi kutujo nemi lala. Otusoburo kutambulira awamu. Njawala kujukiza, unakulu encha tuliku Mona Lisa Pabu ya Kabusu, okujaguze miaka 8 ya BBS, nga tulimchawe cha TV tuegirisa. Tuegate kosa 10 genzi jizigudu hao, Mona Lisa Pabu ya Kabusu, yambu kiliza, uite wa pasta kayanja, ono vanga yambu kawali Kabusu kubitala, uje kulaba wipande biafe, oje. Otuegateko mulungi. Honorable Charles Omushana yamazedde okubuka alamu za mugula nkwaniriza na techiro. Katonda wa maanyi, katonda wa kisa. Ebali nyo. Honorable Dr. Kefa Kiwanuka, mbaka wa Parliament wa Kiwaga East, elimu singo wa NRM. Webali kujia mchilo chino, Honorable Doctor. Mwebali okutegeka, mwebali nyo wana femwe naba tulaba kurutimbe gagada. Mwebali nyo, ali wano mubimiufu, mugomesi anekedo mulungi, mbako mchala wa Kampala District. Wa Kampala City, Honorable Shamim Malende, Council nkwaniriza ku telefaina. Ani aziza nyo, tuwagala kwebaza BBS telefaina, tuwanga omukisa guno, nze Shamim Malende mbako mchalo wa Kampala, era minister weso nga zedembe lyo buntu. Nsaasirako buli afunye ebizibu, era nembeera nga njozanyuza bafunye ebirungi. Bana Kampala bakutumira, era babatumira, naye bakyali mu miranga. Bakyali miranga. Yitugendo okwogera kebi kibakaabi abikitubulire era bana akaba kutuuka dira bakaabya yina yalwaki abakaabya Honorable Mubarak Munyagwa Serunga era twamwitanga mugati gwa bata simanya bali kyaliko yali meya we kawe mpe yali ombaka wa kampe south atenga munanchu kachuka Honorable Webali nate kufisa akadde mukiro kino nojja ku masengere nyanza abatulambala musiza Webali nyo ya sabi teno twa kumandi twakede no chikolo wa Buganda chikolo Buganda olukuru Katikiro ya yugiri demu na haba chisene batima ni baku waganye vyozo kunsonga. Katikiro ya toward the state of the kingdom address na ategeze wakabaka angawe budi. Ila na ategeze antisawa sajajari. Mulamu halima mguanga liyevuelu. Awasawa wamwe kenenya. Mweche mitima jiva kakani. Ila njagala. Ila nazi kunonga sawa sajati wamu kaka kulabika. Ni wala wabavu kabe na kuzabi mpise zitategerikika. Kabaka ali watu mulavi, kabaka asima, enza nukubira wa mnyumba na alimera yo, ngata simi. So, temuka kasawa saja kulavika. Sabo tia wabawa ya gala, alavika. Atupa tusiwu kampisa. Bani nzo kwa na wabali nga, bali ngata bashitegera, ngaru mshana. Kari, chingiza wa kunyonyola, sabo saja asimi ya nalavika keri obu gano. Enza nukubira banda, na wabira yu mwaka mulamba, ngata alavi sita simi. Wasima. So kulabika kwe kuba mkusima. Kusima kwe, yes. Kwa okay. Sawa saja labika, sawa saja labika. Iye. Ah, producer chiza. Kuruwa kubiri wa sabite na basobo ze. Awe gati na mbibine bienja ulo mulia chaka sita na balala. Basi singanye presidente uwe likaguta Museveni kuchisawe kololo. Ne wangero kumtegezo kusomozi wa kuabwe. Uwamuno kumusabe bintuwe bienja ulo. Mubimu kubiaba debagala kwe kukendezo musolo kubiama guzi. Oku imili zengkola ya ifrize koze sewe chitongole chayu wala okusolo zo musolo. Uwamuno kusasulo musolo kwa vati omulundi gumugu oka. Tuwa gale meza kwe tunatusi za ngesonga ya fi. Ngasiba anduwa no Abo mparlamenti bano bakuru tujja mwebelele mu ne mutubonya bonyeze banga dene president kiniza olunakulwa lero jewa emisolo fatugenda kuyamba ko URA okusensizinga emisolo emingi naye bana ababa abakozesa miliyoni abiri miliyoni tano mu butufu bwogamba basigale nga bagenda ku ifreeze system ogenda bale kachinga ifreeze kokota bukoko siche bayina omuntu wa bulijjo Kubino byonna era n'omukulu wa kamishona jena ajja kugambawo nti your excellence omusubuzi ono akayana si asasula omusolo ogusembayo
Nze njagala oli omuntu owa bulijjo. Sebo muzeyi, watandika ddi okuleeta system enyigiriza omuntu asembayo? Kino kyava ku kedimoka abasuubuzi gye buvuddeko bwe baggalawo amaduuka ne bizinensi zaabwe nga bawakanya ekitongole ky'omusolo kiwala okubatulugunya n'okubaweesa engaso olw'enkola ya ifreeze. Era Museveni yasinkana abakulembeze b'abasuubuzi bano mu maka ge Entebbe n'abasuubiza okusinkana bonna abasuubuzi e Kololo. Pulezidenti Museveni wabula yakikkaatiriza ng'enkola ya ifreeze bw'etayinza kuyimirizibwa era erina okugenda mu maaso kubanga eggwanga lirina okugenda mu maaso nga kino kiva kuwa n'okusolooza omusolo. Era yalagidde iwala obutaka k'abasuubuzi kugula buma bwa ifreeze olw'ebbeeyi gy'agamba nti nnene nga bangi bayinza obutasobola n'abasaba bakozesa essimu za seereza oba lumamyo. Kino wabula kyatanudde abamu ku basuubuzi ne beekandaga nga bagamba awo pulezidenti abatalina kyabayambye wadde n'akamu. Ku nsonga zennyini particularly ezaweereddwa pulezidenti tulowooza oba yadda zenna lupapula lulala n'ajjira mu muddu ndala kubanga talina kyeyanukuddeko mu ngeri eweesa kitiibwa nga pulezidenti. Eya ifreeze omuntu abuuza ebizibu byonna ebyalambikibwa mu nteekateeka eno pulezidenti yadde talina wadde akatono ennyo kayinza okugamba nti nga bwe twagala okwetegereza kino twongereyo ebbanga bwe liti twetegereze kino na kino na kiri. Mu birala pulezidenti yalagidde UWRA okugulawo amaduuka g'abaagaggalwawo wamu n'okubajjako engaso olw'obutakozesa buma mu nkola ya ifreeze. Era yakubiriza abasuubuzi okukomya okusuubula ebyettunzi wabweru w'eggwanga basobole okuwagira amakolero aga kuno. Tubadde tugula emmotoka z'abajapaani, omujapaani ali eyo ffe tumuwa sente, esente emirimu gy'abaana baabwe byonna bigenda Japan ku motoka. Ate bwe tugenda ku kompyuta esente nazo zigenda. Ate bwe tujja ku ngoye esente zigenda. Now the NRM line is please twezimbe ekikulu kuto kino tukigalewo twezimbe. Mubamu ku bakulembeza abayogedde ku lw'abasuubuzi omu abadde ssentebe wa Kasiita Thaddeus Musoke, omwogezi wa Kasiita Issa Ssekitto, John Kabanda n'abalala baagambye nti abasuubuzi bayita mu kusoomoozebwa okw'amaanyi olw'emisolo emingi n'enkola ya ifreeze. Bano bagamba nti bajja kulangirira ekiddako oluvannyuma lw'okusisinkana pulezidenti nga bagamba nti tewali ky'amaanyi kye bajjeeyo. Kyannenyamiza nnyo nga pulezidenti yatusuubiza nti agenda ku miitinga ba technical people naye n'aba miitinga ate pulezidenti najja mu kaseera ke kamu nga tamanyi nti internet olina kubanga ogirina ate okusobola okukozesa enkola system eya ifreeze. Abasuubuzi singa basalawo mu meeting gye tugendamu nti bagenda mu lockdown eyeewaka obutadda mu Kampala tulirwedde n'okusingawo. Ani yafunye mu lukiiko luno bino n'ebirala mu pulogulaamu amaaso ku ggwanga kati ne Steven Danistan Busula muzzukulu wa Namwama era ng'abagenyi kuliko mbaka omukyalo wa Kampala Honorable Shamim Malende, munnankyukakyuka era yali ombaka wa Kawempe South Honorable Mubaraka Munyagwa Mugati gwa Bata, ombaka wa Kiboga East Honorable Dr. Kefa Kiwanuka n'omutunulizi w'ensonga Honorable Charles Lwomushana. Webale kitanda Ronald olwa Mboze naiso mkubakulemeza wa wasubuzi ni nanga waina Shamim Malende ya tuchia tuchikilia burunji. Sebo minister wa Dembe Lyobuntu. Atombaka mchala wa Kampala. Abantu wanawasinga